bigambo byange neyanziza okumpa omukisa okwogera ku lunaku olw'ekitiibwa bwe luti nga tuwerekera maama waffe. Bigambo byange kusooka njagala okwebaza Omukama eggulo Bishop yayongedde okututegeeza ebyawandiikibwa nti emyaka gyaffe giri 7 era nti bwe tuba ab'amaanyi tusobola okuweza 8. Okubanga Omukama yawangaaza maama emyaka 9 ate nga mulamu yagenze ng'omutwe bwe gutegeerera ddala bulungi okubire Mukama omungalo ez'amaanyi. Sirowooza nti aziwulidde ezo. Omukama atukoze bulungi nnyo okutuwa omuntu omulungi nga maama ate ne tumala naye emyaka bwe gityo. Abantu abalungi tebatera kuwangaala simanyi lwaki. Abantu ababi babaagaliza okufa bakola ki naye babeerawo. Ate abalungi bo ne bakola ki? Ne bagenda. Kale Omukama atukoze bulungi nnyo okutuwangaaliza omuntu omulungi bw'atyo okutuuka ku myaka gino. Ate n'amutuusa nga bwe njogedde nga oluusi okaddiwa n'abantu awaka ne batamwa kubeera naawe nga balina kusitula bakutwala eri ebweru totegeera ebigenda mu maaso kwegamba w'oli naye toliiwo. Abaddewo okutuusa essaawa esembayo nga omutwe gwe gukola bulungi nnyo n'okusinga egy'abato. Omukama yeebalire ddala. Kati mu byonna mpulidde ebigambo bingi, y'ensonga yange ey'okubiri, ebyogeddwa ku maama ono ennaku zino nga tumukungubagira. Ng'ebigambo byonna bibadde byetooloolera ku muntu eyakuzibwa obulungi n'avaamu bulungi n'afuuka ekyokulabirako kya bonna n'azaala abaana abalungi n'abakuza ne babeera ba kitiibwa nga bw'obalaba nga balina empisa ezeeyagaza. Ebigambo ebyo ndowooza byandibadde bituyigiriza nti eggwanga lyaffe liri mu kabi olw'abaana obutafuna mukisa ne bakuzibwa bulungi nga maama ono bwe yakuzibwa. Mwawulidde abeeka ya Sanasio yonna n'abaagikuliramu ngeri ki gye baakuzibwamu. Obwenkanya obwayogeddwa ku maama ono nti buli omu yenna gwe yasinkana yamutwalanga kintu kikulu era n'amuyisa bulungi, teyasosola muntu yenna. Buli omu yamussaamu ekitiibwa ng'amanyi nti ono muntu afaanana eyamutonda, ali mu kifaananyi ky'oyo eyamutonda. Obwenkanya obwo si kyangu kubuyiga ng'okuze, bulina kuyigibwa n'empisa zonna ezoogeddwako zirina okuyigibwa nga okyali waka muto
era bonna abamuwaddeko obujulizi bagunjudde bonna bagambye neesiima okuyita mu mikono gye n'anfuula kye ndi. Muganda we Professor Kanyerezi gwe nawangalako naye akabanga yali ayagala nnyo okwogera ebigambo omwana waani. Nasooka ne simutegeera nga ndowooza nti mwana waani kisosola kigenda kunoonya abamanyiddwa naye si bwe kiri. Omwana akuziddwa obulungi si kuba nti oyo avudde mu maka amagagga. Oli asobola kuva mu maka agatali magagga n'akamu naye na nga maka ddala amalungi era n'akuzibwa bulungi. Si kubanga osomye era mbadde n'entalo wano ne bannaffe abasomye omulira polofeesa naye n'onoonya bwa polofeesa nga tokola ki? Nga tobulaba ddala. Naye nga polofeesa ddala dokita biki naye nga tobiraba. So ensonga y'amaka nze bizinesi bwe zannema biseera bino nadda mu kulima n'okulunda. Kati mu kulima oba okulunda ofaayo nnyo kumanya nsigo nsigo gy'okola ki? Gy'osiga. Era tulina ekizibu mu Uganda nti tetulina research, tetulina nsigo nnungi. Kye kimu ku bizibu bye tulina. Bw'oba onoolunda nte oyagala otegeere ente eyo eyagizaala bwebanga y'amata eyagizaala yali ekamibwamu amata genkana ki? Era kye kitunda bw'oba ogula kye kitunda n'ennyana gy'ogula kubanga eyina history nungi. Era ndowooza onali bukazi bwe yakyogeddeko ekyokugamba nti abantu baffe obutagoberera gye bava kituviiriddeko ebizibu bingi. N'onsinkana wano onoolowooza nti ndi muntu mulamu kubanga oba oliawo njogedde bulungi. Tekimala. Tunuulire abantu gye bakola ki? Gye bava. N'emitawaana eminene kati gye tufunye mu ggwanga lino bw'ogigoberera era osanga eyina akakwate n'ebintu bwe bityo. Kati amaka omutawaana oguli mu ggwanga lyaffe nti amaka agasinga obungi gasasise tegaliiwo. Abaana bakula nga tebakulira mu maka. Kati tubavuma nti beeyisa bubi beeyise batya. So oba tunaasala magezi ki? Naye nze ndowooza kye tusobola okuyigira mu mbeera eno gye tulimu eya Maama Joyce kwe kutema empenda butya bwe tusobola okuddayo tuzimbe amaka amanywevu agalimu okwagalana abaana nga basobola kukulira mu kwagala so si mu migo ng'egiri mu maka agasinga obungi olwaleero ne bakula nga bajja kuyamba eggwanga lyaffe okuba eggwanga eryeyagaza. Nga bwe ŋŋambye nannyo obulinga obwenkanya obwenkanya emitawaana egiri si mu Uganda yokka ne mu nsi yonna giva ku butabeera naki? Na bwenkanya. Era singa tetuddayo ne tufuna obwenkanya
ensi ya fene igenda kugwao. Omuntu ali kutakalie. Nkera. Ntiba muzinzeko. Wano tewacha alichi. Tewacha aliwao. Atenga taina wa asoboro genda. Nemu koti, koti chi. Koti na yo wedio. So, obwenka nyogo. Obubuze munsi ya fe. Ndozo kubuzimba. Yes, tuino kuruwana na abatali benkanya. Era tujja kuruwana na bo. Era nangi. Ni wankuba dempu mudendieyo na ye ncharuwana na bo. Abatali benkanya. Era tujja kuruwanira ddala na bo. Okutuusa ensi ya fe wena ddamu bwenkanya. Buli omu naawulira nti eno nsi ki. Ye. Ngajega yeyagalira munge ye. Si abamu abalalanga. Biana wana. So, basebo nebanyabo, echo chenfunye, mubulamu, bwa mama, nabulira kova na fenti nze, okumwenyu mirizamu nina, nze nakange, ensonge yange ngomuntu, je mwenyu mirizamu kubanga, singa teyaliwo sirowoza nti nange olwaliro nandibadde wano nga njogera. Emisango emiyitirivu gye bantaddeko gyonna nga gyanaggomola butujju kulya mu nsi olukwe kukaka mukwano Vera ni mundu mubimenyi kwa mateka. Byonna Ivanta deko. Nibabi inteka kumu koti yeza abulijo. Nibabi inteka kumu koti yeza maje. Neyanziza OHT wa Dawdi. Never know Fred. Nekalibara. Abandu wanyeko. Nensoro kuvira wanuru wanyeko. Muka mabongero mkisa. Mwebale nyo katusavire mugenzi. Aumule mirembe mirembe ya jeno onyeza. Sifu abajimuno onyeza. Jagenza vadama nyiyo alabayo. Nuruwe chote tuina kutia. Kona. Ti ali mchifuwa choyo. Gweya kiliza. Gweya yagala. Tusavire abasigadde woboka. Tinawomu kama abayambe. Pasibibi nyo wabagumye. Musowole na mwe kumalirizo lugendo. Nga mama. Mbalu mazeo. Mkama abayere na mwe.